Ne mu nnaku za wiiki akuteremu ennaku nga zo za mukyala wo, so siga nti wiiki ennamba yenna akwagala. Ekyo kimugambe. Naye Jasi, toseka, ndi serious. Anti abakyala mutusuubira. Ah, Kati sikusuubira. nga ŋŋamba mukama wange, munnange, mukyala wange yagambye nti mulekerewo ennaku. Mugambe anteremu ennaku mu za wiiki, omanyi Okay, kiza mukyala. Kale nja mugamba, naye kale ba, oh, thank you. Ekirala, bwoyita mu kkubo ne bagamba oli smart, bagambe ndiko omukyala alabirira. Tofa kwani akikubuza, gambira walabika bulungi kati. Nti Jasi gyali alabirira. Gambirawo ndina omukyala alabirira. Aweweta ekiwalaata n'akalevu k'omwami. Ndiko omukyala alabirira. Kyokka gwe bbaayi, obudde bugenze. Naye tugenda kukomawo. Simanyi, naye kansooke ntuuke ku mulimu. Kyonna kyengenda okusaba ku mulimu kyekigenda okumpa ekiddako. Erimba, omanyi akimanyi bulungi. Eno ensawo ntadde mu laptop, ogigibwawo nobiteeka mu nsawo, kitegeeza togenda kudda. Siina kyenyinza kugamba, naye kantuuke ku mulimu. Bwetuuka ku mulimu era bankutte nga biri awo, njakudde babinkutte nga Limba. Sirima, naye gwe baayi, obudde bugenze. Fine, bye, sweetheart, bye. Okay, sweetheart, bye. Have a good day. Thank you for everything. Thank you. Come on. Byonna, bye. Bye. Kale Mukama akulembere. Amiina. Banje nkulekere. Ah, budde bugenze. Bye. Kale bye. Bye. Mukama akulembere. Naye gwe Mildred, simanyi nakumanya, simanyi kuba nakuwadde ekiteeso kyange, naye kuva ggulo, kuva ekiro kyonna, wagaanye okubaako kyokola ki kyokiteesaako. Simanyi oba olowooza ki oba ogamba ki. Ekiteeso kyange kyenakuwadde, naye tonnanzira, tonaabaako kyompa, oba akisiibye oba twakyagadde, sinna kyenaafunye kyokyogerako. Simanyi, ate nga ndaba obudde, njagala kusimbula kuva wano. Oteesa ki ku kyo? Wangi. Tuuka bulungi. Kiki? Nti bandabire. Baani? Tolina banno bakola nabo ku mirimu? Kati mbakulabire nga baani be bagenda okumpa ekiteeso, be bagenda okunziramu, be bagenda okumpa endowooza gye nabadde nkusaba okumbuulira? Eh? Bandabire. Kale niba tompadde endowoozayo nakiteeso kyo, naye nze nagambye munnange nga bwe nakugambye, "Hey, dda mu kyalo olime osimbe emmwanyi, kirina tabu." Naye nze ŋŋenze, oba ogaanye okumbuulira, kaŋŋende nditenkanya kyentenkanya, naye sigenda kudda leero, sidda. Simanyi bye ŋŋenda sangayo. Naasikomyewo, tewali tabu, tukwataganye munnange. Naye nga bw'okirowoozaako, ekyo kikitiiso kyenkuwadde, bwe nadda osanga tunaabaako nekitulowooza. Kale. Nedda. Sooka olinde. Ebiri si we birina okubeera. Ebitandise si bigenda okugwa. Sooka oteekeo laptop eno. Kubanga ye. Nakugambye. Nakugambye ng'osimbula wano eggulo. Namugamba kukutte ebbaga eyo. N'oteekamu ne laptop yo. Nagambye tosobola kukomawo. Ng'ombuzaabuza. Munange nno sikubuzaabuza. Nadde si saalina kigendererwa kyonna kikubuzaabuza. Ye nga lwaki nkubuzaabuza? Naye natuuse ku mulimu bakama bange nga bandi bubi, bandi bulala. Kakana nga bazzeemu bantuma kino ba. Omanyi kye ngenda okukola? Ngenda kwesitula neetwale ku mulimu gwo ngambe bakama bo bati kwegamba embeera gye bataddewo okubanga buli dakiika olina kubeera ku mulimu ssaawa bina bagikendeeze. Mugambe bagambe bannange naffe abakazi basigale waka twagalako ku babba baffe okubeerako ko nabo. Oba si ekyo ngenda kukunga bakyala bannange bonna. Buli amanyi nti alina bbaawe nga bbaawe bamukozesa bagende twekalakaase babba baffe basobole nga bakama baabwe basobole nga obbawanga obudde basibeko ko naffe. Naye gwe omuntu n'okozesa munno n'ekyo n'omuteeka ku mulimu n'otandika n'omusindika ewala. Maama ffe nze naabeerangako ku ddi naawe. Naye gwe kyokka akazi nze munsobera. Oba kiki? Akazi kusobera. Nedda. Kubanga omukazi nze akazi era mu ebyo by'ompulidde oyogera simanyi kunga bakazi bano. Bwe mubeera mu bigurupu byammwe, omukazi bbaawe bw'abeerawo ewaka ebbanga eddene ng'oba buli kaseera abeerawo, ogenda owulira batandika yomba. Bannange nze omusajja owange nekijja kinsobedde tekivaawo waka kibeerawo. Ate bw'obulawo nakyo era omutawaana. Musajja tolabikako, musajja biki na biki. Kati ogamba okunga abo simanyi okunga bakazi banno. Bakunge mugende ku mulimu. Nze wali oluddeko kunga mbagamba mbu nno nze saagala bbange kusigala waka. Bakunge. Nze bakunga. Bakunga. Sikiinaako ttabu. Kasita omwezi guggwako n'oteeka ssente ku kameeza. Ate mba nina omutawaana n'oŋŋamba nti guno gwe mwezi ssente z'omwezi zeezo ze nzigye mu bakyala benkunze ogenda okutabulira omulimu. Naye ati munnange okunze bakazi banno. Kati bo lwaki bo lwaki buli kadde bo buli kadde Ati kunga omwezi guggweko muba okunze era ozikuŋŋaanye oŋŋambe ah sweetheart mube nakunga kati omwezi gwe guno. N'omulala guggweko oŋŋambe mube nkunga abakazi bakazi baffe okulwanirira basimanyi babba baffe okufuna obudde simanyi batuwe obudde bakama baabwe omwezi we guggwako ng'oleeta ze zino zenzigye naba ŋŋamba ki. Naye mwana gwe mpulira nfa obusungu. Nfa obusungu. Simanyi ki kye mba nkola essaawa eno. Naye mpulira nfa obusungu. Oliwa nkwagala kati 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 jangu essaawa eno. Wendi ewaka jangu essaawa eno kati kati nkulinze. Kale nkulinze wendi ewaka. Munnange omanyi baakyusa dipaatimenti yaffe ne bagissaamu omukazi kati yakulira dipaatimenti yaffe. Naye omukazi omuzibu omukazi oli bannange takwagala kulabako ng'oli awo eva akwagala oluboto. Naye omukazi okutumaatuma buli kadde akwegwanyiza nga akulabamu n'agamba kamulemese mukazi we. Nga ky'ova buli dakiika agamba akutuma ewala obeere eyo nga kimanyi olina mukyalawo kati bisobole kubanga amaka gaffe gakyankalana. Ate nze nzekka n'abalala abatuma era. Mugambe nnina omukyala andabirira munnange tontuma nnyo nnyo. Abantu olina obubabuulira ekituufu. Leka naawe, kyogamba dipaatimenti ngirimu nzekka n'abalala batuma? Nabo abatuma. Nze munaye mugambe olina mukazi wakulabirira. Atuma nze nze. Oleka akulabirira akwesonyi okutumanga obudde. Nga n'omulimu gugaana. Era nabwe wegugaana nga gugaana. Naye nga tutuula wano. Wakiri. Kale ojja otuulawo oba ojja nnoonya gw'otuulawo naye, naye nze situula. Leka ggwe sooka oteeke gundi ku mmeeza, laptop yange ntere wali. Kale lekayo. Mpuddeyo. Nana ntubiddamu. Mpuddeyo naye ebyo Nebinyiiza. tosongoza mumwa, toguteeka mu nnyindo. Omanyi teri muntu anyiiga afaanana bulungi, simulabanga naye omuntu olina kuba nga oli happy, naye omuntu bw'anyiiga yenna Sigala kuddamu nyiiga naye naye ku mulimu bagambe twaddamu kukola ki? Bali bakama bange era munaye baŋŋamba nti leero toddayo. Soya noto twabuze nga mpulira buli kimu kyetoola sitegeera n'emirimu gyonna gyonna gyakasina kye naakoze buli kimu nga bwekiri bwekiri buli kimu bwekiri bwekiri kyakyankalanya bukyankalanya. Kalya bosi nga akyankalanya nabyo nebikyankalanya. Kasita leero wendi. Sure. Wendi nti era ali laptop yange ndabe kyenzizaako kuba wendi leero. Ako gyolya kano ntegeke kyayi. Oh God, thank you. Teri kuva wako. Wendi. Kanyanguye emirimu. Kale. Musobola ebbuba nga liri waggulu, ebbuba kkazi nnyo n'okusinga nannyiniyo bwe yenkana. Ebbuba liyiringulwa. Mildred, ensonga zino twali zikutte na bwegendereza. Kituufu. Oscar ntutteyo n'andaga ennyumba. Akututteyo? Antutte n'andaga ennyumba. Tugende. Kakkana. Tugende. Bw'antutte n'andaga ennyumba. Ogirabye? Eri etya? Yo. Walungi? Ogirabye. Maka manene. Kakkana, nze nkubuulira. Abeeno. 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 Oh, nange okusanga nnyo. Bulungi. Kyembuuza mwami Kyesa waali? Obadde ki? Yali yangamba okujja okumutereereza ku masannyalaze ge. Nga ngamba nti agenda kubeerawo ewaka. Ekyamazima kikoze bubi nnyo. Omusaazi akagenda taliiyo. Naye oba mukubire kuko ku ssimu olabe kuba ebisinga era yajja okubisoma. Naye tomukubire ku ssimu ngo. Yangamba agenda kubeerawo ewaka. Jewuzi waali. So kituufu ako abeerawo naye kati engeri gy'aba n'emirimu gino seesa gyemusumba nagenda. Naye anyway, kanfune ennamba omukubireko ndowooza. Yeah. Ofune weekuteera. Oh. Otumanyi kakuba business card eno ngenda mukubirako koko naye kuno kuliko enamba 2. Kuliko eya ofiisi then kuliko neyiye naye kati eno eya ofiisi togikozesa. Kubeera ojja kukuba ba ofiisi bakugambe byabwe onemuku naye w'onookuba ku eno agikwata abeera nayo. Atukozese kuba ekyamazima si kiyinza kukumalira. Simanyi ye puroguramu ze biki byayagala okutandika siyinza kukulimba kati mukubire mukubizi mujja kwogera. Kale, weebale nnyo. Ojja mukubirako kati sina kye nza kukumalira. Kale. Simanyi ki kyagala tereeza simanyi byamasannyalaze bye. Kale. Nja bulungi. Kale ssebo. Ennyumba yagindaze naye engeri gyeki nti mbadde sikikakasa nti weewo neŋŋamba sijja kutuukayo nze nga nze. Okoze otya? Tugende babiri kati. Obadde ki? Mpulira ngaolina gw'amaanyi, pressure olina y'amaanyi. Nzizaamu kumanyi nti olabyeyo. Yes, wo ndabyewo naye ekyamazima situuseewo. Awo obadde ogendayo bugenzi. Eh, mukwano, ebintu bino bijjeemu omuzannyo. Engeri gye ndi nti ndi mukazi ate mwami Kyeswa mmanyi bulungi, simanyi oba okitegeera. Nkimanyi. N'ekirala ngenza okukibala abalamu nga tuyinza okuva nyinza okuva ne ŋŋenda ne mbamira mu maka agatali gaani ga Kyeswa. Ekyo kituufu. Olabe bankubirayo entama ne bazaasa. Eyo nsonga. Kati okwewala ebyo byonna byonna. Okoze otya? Naganze bwongo. Nakutuma nga nkwesiga. Amangu ago njiyirizaawo nyina akalenzi kange neŋŋamba kankakubire era nenkakubira nekajja. Ke kagenze? Ddala. Kati kajjeeyo ki? Tekanaba kujja kuba nkagambye kalina kunsanga wano nga kandeetedde info gye kakoze ki. Jakajjeeyo. Kikajjeeyo kati saawa yonna tukalinde wano. Tekasabye ssente? Era sente tujjakawa tujjakawa era obusente obutonotono era kuba akantu kalinze nkeesiga ekisooka kali ignorant, ekyokubiri kuno tebakamanyi nakamanya. Kajja kola enkesi. Kankoledde emyaka n'emyaka gomanyi deal ze kankutuliddeako oba kalimu na lukiga simanyi ebintu byako kabyekwatira. Eh, ate teri nasuubira nasobola nakasuubiririza namuntu bakalina bye kabega. Naye nze ekikulu si kya ssente naye ekikulu kyensinga okwetaaga bwe bukakafu n'obujulizi ebikakasa nti ddala Kyeswa ye nannyini maka ago era ye nannyini nnyumba. Ekyo kyegini kyenkatumyeko nkagambye kagende kankuŋŋaanyirize obujulizi bwonna obulaga nti Kyeswa yeniki yennyini nnyumba eyo tusobole okuva wano tulumbe nga tuwe tulumba tukola ki tuweekakasa sikulwa nga tugenda ne tukola emivuyo egyo. Enzola zino entalo nziyingiramu naye nnyina ekintu kyentya ekya trespassing baali bakusibyeko nze gwolaba nti ekkomera. That's why nsoose kutumayo akalenzi kange ko nkeekakasa 100 ku kinnaakyo kagambye kozesa obwongo obuzaale Kituufu. Okozesa n'amagezi ag'okusomerwa. Katukalindire wano. Wano wenyini nkalagiriddewo kajja. Kuwulira shooko sente y'ekyeyo emenya. Ah, yo emenya. Shuku n'okeera mu butiti n'okolera mu bbugumu n'okolera mu bugubi bwonna ne weerekereza buli kimu, tolyambala kagoye kalungi, tolyambala kagatto kalungi, emmere n'ogirya ng'omutima gukuyimiridde, essaawa ze weebaka obalira mbalire ku ngalo nti kaneebaka ey'omunaana ey'omwenda ey'ekumi nzuukuke. Shuku embeera n'okolera mu y'obugubi n'okuŋŋaanya akasente ko ate ekisinga okuluma abantu kye batamanyi ti naawe ova wano n'ogenda ng'ogenze kuyiiya bulamu kulaba ng'obaako obulungi kutetenkanya odde e Uganda ng'olina kyolina kyona. Ekiri. Naye omuntu nakkakkana ku ssente yo gy'okoledde ebbanga emyaka n'agibba. Omuntu alya ssente y'omukubi w'ekyeyo. Ate wali ekyeyo kino ekyomuwarabu oba ofundako oba n'ekyensizi n'endala naye ate ekyomuwarabu ekyomuwarabu mukyala kiraba edduka era nze tokyonyongera tonyongera kyeyo kyani kyamuwarabu. Olutuuka bwoti akubuuza amannya go gyoli mbwe oba anaagakuyita okuva lw'ogenzeyo paka lwonookola ki lwonoovaayo naye wayita eddakiika emu bbiri ssatu. N'atandika okutuuma ebinnyanya by'otategeera. Simanyi shagal. Embwa ziri zimanyiira. N'akutuma shagal. Leero wabenka bakyazizza abagenyi. Ate gusukka. Buli kimu shagal. Taali, shagal, taali, ruhi, manya taali, manya biki. Bannange teri kintu kintamanga ekyo. Wena wena n'owulira nga olaluka bulalusi. Taali, ruhi, sowi others bara, taali, ruhi, taali, ruhi, taali, ruhi. N'obeera mu ebyo byokka, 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 byokka. Omuntu nga wakoze okuva from morning to sunset. N'oyimirira from morning to sunset. Lwakusanze nti oyimiridde oli mu kunywa girasi y'amazzi ogulu ne gubeera omusango. Azifu gwe tolina musaayi ng'ogwabwe. Ate nno okumanya abantu bali na basiru. Ekisooka tebalina kye basobola kwekolera. Naye ne balyoka bakubonyaabonya n'obanga endogoyi. Ebyo nalina bwe mbirowoozaako. Kyenva ngamba ekiro ky'omuwarabu tokinyongera. Omuntu emmere ogiri oyimiridde. Tolyambala kagoye kapya. Bakuwa biri ebyabwe bye bakooye. N'olyoka emmere ye emmere eba ennungi emmere etegeerekeka. Wazira bino bye balese ku ki? Ku lusaniya bye bakuwa gwese bwe oli. Naye bannange Mukama Katonda. Omuwarabu nze tomunyongera, tomunyongera. Ekyo kyo nkyogera enkya n'eggulo, tomunyongera, tonyongera muwarabu. Atalimanya nti nawe oli olwala. Teri kulwala. Teri ku ano olw'obulizi bujja nga mugenze kukyala. Kati awo ebyokukyala ebyo tominyumiza era olutuuka otuukira mu mirimu gy'abali. Omuwarabu okumanya atama. Oyinza okuba nga okola 800,000 n'akwata obupapula 8, eh? Buli kakuwa n'ayogerako ekigambo, buli kakuwa n'ayogerako ebigambo. Simanyi bw'obadde tokola, simanyi sente zange olya za bwerere, simanyi biki biki, abaana bange bagenda ne bakola ne bakuwa sente, gwe olya za bwerere. Ebyawa singa mba sikola lwaki baba bazimpa ezo sente zonna? N'alyoka akubalira kapapula ku kapapula, n'akulyoka akubulira, akuwa kamu n'alyoka akuwa ebigambo 1000, n'akuwa kamu n'ayogerako ebigambo 1000. Bannange nowulewonawonangaotabuka n'ojula n'ozimulekera, naye ate nga tosobola kuzimulekera ku ssente y'ekyeyenge gyemenyamu. Tombulya, tombulya, tombuulira muwarabu, tombuulira ng'oyise mu mbeera eyo yonna gye nkusomedde amazima aga Katonda mu ggulu, naye n'oweereza ssente zo oli n'azibba ssente y'ekyeyenge.